Ebyavudde mu musaayi okulaba baani abaana ba Honorable Segirinya bitiisa. Ene Newspack channel wale kuba nti nate oje kumindeko mangi genkuletedde akkiriza mbeere nga kuwa munnange kyaddaaki ebyavudde mu musaayi byafulumiziddwa okulaba baana ba Segirinya be baliwa n'abatali baana be. Ajjukira nti baana bangi abaaleetebwa okitegeera nno mukwano akaakati okusinziira ku Alex Luwemba yavuddeyo nalyo kagamba nti nno ku baana 9 munnange baafunyeko abaana bana. Ogenda wuliriza katambi. Naye nno munnange ebyembi omwana ono omute yaleetebwa oyo omwana abasinga gwe baayogerera ku mutimbagano nga bagamba yiyi omwana ono Segirinya ayinza kuba atya nga yamuzaala ng'ate yali ku kitanda. Okitegeera munnange DNA yamubodde. DNA ezasobodde okudda. DNA yatulaze abaana bana nga beba omugenzi Honorable Muhammad Segirinya ab'omuntu mbweye ku baana bana ku 9 abateekayo abagibwako ndagabutonde. So ku baana abo abana saagadde kumenya wano baana b'abaana abo abana naye ate era ebinane bye yawandudde mubadde nga mubalaba era nabagamba nti it's just a matter of time. Obudde bujja kutuuka. Bwe teweebuuzangako ebikolwa by'abakyala abo ng'olaba si bya buntu. Oli n'atuuka okubeera nga maiti ekyali mu nju ye ng'anaalaajanira mmotoka ayagala ttaka akola bw'ati tugamba wapi. So kyatukoze bulungi nnyo nti abasawo abakugu baasobodde bulungi nnyo okutuwa results era results ezo twazifunye. Wakati mu kuzifuna twagala okutambulira ku abafamili bajja kutambulira ku guidance za bannamateeka kubanga tukimanyi bulungi nti omugenzi teyaleka dame na dame na kintu kyonna kyekuusa ku property ye. Naye ekyenjawulo ekiriwo waliwo omukyala yalaga omwana omuwere naye yali wa muganda waffe omugenzi Segirinya Nalongo Joy ow'Ematugga kyanaku nnyo nti DNA yagenza okudda ng'emukasusa ebbali. Naye ate abakazi amagezi gembawamu abakazi muli bazibu. Nalongo Joy omwana w'Eswasi. Abakazi muli bazibu nnyo. Abakazi bino byonna Katemba gwe mukola muba mukimanyi nti omusu kubanga tosobola kugamba nti omusajja yali mukomera emyaka 2 avudde mukomera alwadde onoga nti yabadde mukomera amazzi baamuteeka mu buteesi kiyiso ne batuteeka mu Nalonga agire azaale. Subscribinga, likinga, lekawo obubaka bwawo mu comment section. Ndowooza omugaso gwa DNA mugulabye. Awo nno akasente kali eri we kanajja abaana bajja kubeera nga beegazaanyiza mu kasente kaabwe bulungi. Kale katuddukeko ewa Shira Price kwossa ne Chicken munange konsati yaabwe yawedde naye era abasinga obwedda beebuuza nga Chicken yeefuze nnyo konsati eno ba yeefuze nnyo ekivulu kino okusinga Shira Price. Kakati munange Shira Price avuddeyo n'abaako byannyonnyola byagala kufaananamu ebya Bruno kwossa ne Kristo Panda. Show yaffe. Kati bino byennyina pride ey'ekisiru mbuze ndi mugagga wa ku mutima. Nga si followinga nga obajjo yakakadde era simubuuzangako ssente. Kati olwaddako nankubira naŋŋamba Shira oba oliwa naŋŋamba naye gwe buli gwe nkukubira kati olwagira kuba bwe nayogerako ne mugawa wagezi wa mama yakuza nga siriiko biki n'entabuka mukaawo. Kati olwaddako nankubira oba nali nvuga nga nvaawa. Nanga nego Shira nakubidde ng'ovuga naye nga sewaliwo kati nesigala ng'etambula bw'ekyo. Kati ngenda okulaba kati ng'akubisizza obutabwe obwa show. Ne mugamba kale wa ticket nga Chicken. Sho tuliko babiri naye nga siinaayo katabo kaaki. Kati kifamu. Kati awo obwongo bwe buddira. Chicken ye nga bwe mwawulidde daddy we yagenza okulinnya ku stage ng'anyweddemu. Namba emu yabadde tali soba ate Chicken yabadde tatamidde. Kyabadde ku Chicken yabadde ne pressure y'amaanyi kwe okuboggola mukwano ffenna yatulabisizza yakulabisizza kituufu. But that is okay. Nze nabagamba ebintu by'ebivulu si byangu naye olaba yaboggodde abantu mwebali kati olwosinga baabuze. Mwetegesa ebivulu. Kati lwaki bakuggyeko akazindalo ku busungu obw'amaanyi nnyo obadde okuze eki? Anti
sho teyabadde yange nange saakitegedde lwaki naye nalabye ng'akazindalo kabuuka mu banka Malaeze kasita nakuŋŋaanyiza ssente ne tuziyolayoola ate kirungi ffe ennyumba bagenda kugizimba kuba kitiibwa Saidi yawaddeyo edda ettaka kyekikulu. Kyaddaaki ensonga entuufu eyayawukanya Bebe Cool kw'ossa ne Bobi Wine twagitegedde. Bebe Cool yavuddeyo n'abeera ng'ate abotola ebyama n'alyoka agamba nti munnange Babi yanobaanobanga nnyo naye nga buli wanoba addukira waani wa Bebe ye ng'asirika ng'abisirikira nti ki omukyalo oba Babi yanobye naye mbu munnange Zuwena we yanobako munnange Bobi Wine n'alyoka abeera ng'ate addamu bubi Bebe Cool we yali ng'amubuuzizza oba ng'amugamba ku nsonga za Zuwena okunoba katubeere nga tukuwa akatambi kano Bebe Cool ayongera okuba nti naabinnyonnyola. Wene Bobi Wine temukwatagana. Ekibuuzo kiri ku bufumbo. Yes, sir. Okay. Naye ate tulaba bakyala bammwe bakwatagana. Ekintu ekyo kikosezza kitya obufumbo bwammwe. Basically. Okay. Kibuuzo kirungi nnyo ky'obuzizza. Era ekyo kibuuzo kakiddemu ensonga abantu abasinga mu Uganda gye babadde batamanyi ekyanjawula ne Bobi era apology gye namugamba alimala gikola publicly yava ku mukyala wange ng'anobye. Mukyala wa Bobi yanoba n'addukira ewange waka Bobi n'amunoonya nga tamanyi gy'ali kuba bwe yanoba nga yajjanga wange nazibwajja ngamba ono kakanya omuntu making sure addayo nga Babi addayo. Zuwena yali si munobinobi mufumbi mulonje naye olunaku lwe yanoba gambula naye nange namanya nti ninakubira ani Babi nange nakwata essimu nga nkubira ani Babi namuganyamba omukazi akoze eki agenzi ngamba kale ngenda kwogera naye ngenda kudde kati ndoza Bobi wadde awaka Babi amugambako nti wange eriwe ekiwatule gyawunye Zuwena akoze eki agenzi kati nze nsuubira simu ya Babi kunkubiraku nga nti njogedde ne Bobi Bobi yankubira essimu nendowooza nti babikozeeko nendreceiving essimu wendreceiving era gwe mwana kyali gwani akubira mukazi wange essimu era akutumya okwenda nali ku ssimu eyo nenjireka nayogera buli kimu nga bwe yali ayagala okukyogera n'okumusaamu amaaso naye jjukira nti ku ssaawa eyo nga nze mbala mirundi emeka mukyala we gye yanoba nga ajjawa ewange nga muzaayo oluusi bannayuganda mbeera mwagala nnyo okudiginga amazima gye muba mwagala ogajja kati leero nga bawadde naye nakyawa omwana oyo era nze Bebe leero nkibagambye bino ebya musiki ebyo nga nkukyaliraki ebyo amaloboozi gano agaggwawo enkya neggulu naye okusinziira ku bye nali nkoledde omulenzi oyo ku nsonga ey'amaka agange ne bwataali bikoze ne bwe bataali ku byessimu yali talina kujja kwogera nange mu kutu kumbuuza nti lwaki nkubira ani mukyalo ate nga ye yaŋŋambanga nti agenze nze ngeno ŋŋamba zona sisiitira omuntu akole ki addeyo abantu babiri Bafuutusoja ba Nuupu bakyayira ddala Chairman Nyanzi. Yoba lwaki Chairman Nyanzi ebyokwesimbawo tabivaako bannange musajja wattu. Kubanga mu Nuupu tebamwagala. Kale no Fred Lumbuye wuuna avuddeyo n'abaako byayogera. Katukuwe katambi. Mr. President, tuba tugenda mu kalulu kano akaddako akabbirabiri mu katugenda kujja ku Museveni. Nyanzi asookadde ebbali. Tetusobola kujjako Museveni Nyanzi nga waali ne banne. It is impossible. Bino nze mbyogedde. Oba onjagala njagala oba onkyawa nkyawa.
abamanyono bayogere sawa zino kobere mukwano gwe nkusalira omusango kobere mwana wange you serve the punishment for the crimes you've committed ono yenzo original Nyanzi nkutegeeza ofuuse ekizibu eri obulamu bwa muganda wo tasobola kugambako kubanga mujja kifula kya family issue kati fe batali ba family nga twagala change katukugambeko buli mwana yenna nga bakukubidde essimu nga bakutiisa nga akutiisa ali ku kitebe oba registrwa kola video nga wayiza bwagikoze ompe video ezo tuzitimbe ku mutimbagano tulabise tuyambe president kino kitukola kiyamba president ili agenda kyogerako olonye wayiza Bana Uganda naddala bannakawempe South sigenda kulinda kuŋŋamba ntino nalidde oba bandisizza ensonga zino kanzoogereko mmanyi bannayuganda mwenda babadde bandaba ne bannakawempe South nga tulwanirira eggwanga lyaffe n'okusitula amaloboozi gaffe waliwo ebinnenya omutima mulo olunaku olwajjo Chairman Nyanzi yampise zabadde ssaawa nga 6 naku z'omwezi nga 28 kusagama Chairman Nyanzi ajja mpita emirundi mingi nga ngamba nve mu kifo kye neesimbyemu ekyobwa kansala lusi 5 Kawempe South era ne ku mulundi guli nalaga interest zange nga neesimbyewo Chairman Nyanzi yampita olw'okuba yali alina gwayagaliza ekifo ekyo nangamba waizo kyali mwana muto va mu kalulu weva mu kalulu tujja kuwa ekifo mu structures z'ekibiina mazima ga Katonda nalemezaamu era tiketi baginyima nenziruka n'owa president ne mugaa president n'agamba ebibya tiketi tebikola ki si abirimu ne bamaliza nga tiketi bagiwadde omuntu Chairman Nyanzi gwe yayagala bagiwe akakiiko ka vetting committee ke balonda kagendwa secretary general ne kamugamba waiza yawangula ground yawangula ku ground ate ne mu vetting yasinga olwokwanga nali omuntu w'omugeta talina bwogerero tiketi yange bagigaba nenzikiriza naweereza ekibiina kyange natambula ne president mu campaign zonna ne bampamba ne bantwala kusemwa embuya ne bantokyalinga ne banteeka mu military prison ne banjijayo ne bantwala ekitabya gye nakola emyaka 2 wenakoma Chairman Nyanzi yanga nti agenda kumpa ekifo mu structure talina kyeyanyega yadde tuba tuliawo ekibiina nekiteekeka nga kironda structures neneesimbawo abantu ne baleeta erinnya lyange okubeera chairman w'abavubuka ku district twavuganya abantu 3 n'empangula akalulu embeera chairman w'abavubuka mbadde ntambula eggwanga lina geto ku geto okumobilizinga geto nga abasajja bayingidde mu geto naye nga nze nkyalwana olutalo lwa geto mbadde ntambula ku ground one tukoze activity mu Kawempe South tulobingidde abantu baffe ebintu ebyenjawulo tukoze zibulungi bwansi tukoze activity ez'enjawulo tukoze buli kimu tukoze ground nga babyogera emabegakawo secretary general ne president bavayo ne bagamba tiketi y'ekibiina eri ku ground nga ffe twetandika dde okukola ground obudde buno wojja mu kalulu ke Kawempe South tekuliko atambudde constituency nga wengitambudde era n'abantu be Kawempe wotuuka wonna bagamba waiza ovuganya nani bo balaba nga neevuganya nanzekka nga sirina muntu n'omu anvuganya obudde buno bampise baŋŋambye nve mu kalulu naye mwe mulowooza bannange tuli ku nsonga za kukyusa ggwanga oba tuli ku nsonga za kweyagalizanga abantu era mulowooza fe ababadde bakola nga naffe tugamba tiziwayiza kaŋŋende nange nkiikirire Kawempe mbeere omu ku bakomanda bakulembedde olutabaalo lwa Kawempe mu protest vote ng'ongijeewo ogenda kuleeta ani kubanga obudde buno webali betuvugana nabo tuli abantu 6 naye ku bantu betuvugana nabo njagala bapimiramu ku bantu abo era njagala buli gwempimiramu ajje ku ground akinoonyerezeeko ku bantu abo 6 omu ku bo yavudde wa Kiseri Gombe yavuganya kuwa meeyo omulundi guli eri omulala we mulago gyenzaalwa gyenkulidde omulala
we mulago yomuku wabadde bazooleyanga pulezidenti ebbanga lyonna era waliwo omusawo waffe gwemumanyi musawo wadiga asobola obabuulira yasooka omusinkana yali tamanyi nti nawamuswago n'ayogera ebigambo byayogera byasobola okujulira omulala yamupya yakajja saamutegedde namutegeera yavuddeeyo bwayise simumanyi namumanyi omulala ye chairman wa constituency owakunga era ye gwe chairman Nyanzi gwayagaliza era bukiseera gwangamba mbu mulekere angamba mulekere gwayagala ndekere ekifo naye nga chairman wa constituency oyo wakunga nga nakati nekuva bamulonda ku bwakunga watwalondera olunaku lwe lumu nze nembeera ku district yenada constituency naye takolanga na meeting mu miruka gyonna egyenjawulo tatambulanga na miruka nejava tatambula naye ogenda kunoonya kalulu olwokuba ye ali kushuwa bamusuubiza dde omuwa tiketi era tiketi ye mugumu amanyi agirina. Alright, ka video mojja kasanga ku Facebook pages and accounts zange kuba wonde tulina butono omwana oyo ng'akola full statement here. 1. Chairman Nyanzi gwomu abadde nakati akyalwana Buganda Ronald Mugenyi owa Ghetto TV abadde mu structure okuva ekyaddondo ng'oleetawo simanyi oba mukoddo oba mukwano gwo bamuyita Mr. Nankulabye abamu ku bakansala abalonda speaker wa NRM era balyasereza Museveni n'abalyasereza Sali Musale go wenyini Chairman Nyanzi ngolwana Buganda Ronald Mugenyi owa Ghetto TV nga toyagala yesimbewo ng'ekifo kiwe Mr. Nankulabye omunyampi musimbe bo mukoddo bo mukwa Muganda smart storage biri awo ngolwana omwana abadde okuva kyaddondo kuwa MP nga president afuka MP bakuiba n'amasasi omwana abaddewo era omulwana bukale jo Mr. Nankulabye ogenze machinje buli kimu kyonna okidibaze ba MP bonna badibaze buli omu nakyo yagala omuggyeko ofune kyo mukulu nsobola okusigala mu struggle nga nwana go wekka ne kawempe notasobola kufune wadde akalwako omulema kino nkigamba tukooye muntu omufuukidde ekizibu buli kimu okifunye mu bulamu wabula era okyalulunkanira n'obusente twagala kujjako mu 70 tuli before wannajje tukugambako n'ogamba semanyi waliwo asasula abantu tewali atusasula nga bwe watuwa mmeka. Subscribinga, likinga, leka obaka bwawo mu comment section. Munanga temulowooza abe mukibi tebamwabiza mbu abe mukibi ye musajja akyasinze okuba n'omutima omubi mbu mu Uganda akatambi kaakano. Nze abe mukibi simwagala. Lwaki abe mukibi yasinga omutima omubi mu nsi yonna. Ekyo kinako bwino n'abakozeeko ku CBS bamumanyi omuntu wasinga omutima omubi mu nsi yonna bamuyita abe mukibi naye wadde alina omutima omubi naye ate mu byemizanyo abitegeera. abe mukibi tayagaliza wankwe tebatenda kasikunkwe nujja kunkyaya abantu bonna nkubuulira amazima. Ate abe mukibi yamukwatira ensawo kasuku n'amyuka abe mukibi ne kasuku musajja talina ttabu maama batenda kasuku enkwe nenze mmanyi ab'enkwe abe fitina abe mukibi yasooka kasuku n'amukwatira ensawo naye abe mukibi wadde wankwe agobezza banne ku leediyo. Tana gwagobezza omuntu aba atuuse ng'emirimu tegikyasobola kutambula bulungi n'awummuzibwa. Kyenjogera kinako bwino nkimanyi nze ebintu ebyange sikonjera njogera ng'oli ne bwantwala mu kkooti nja musingirayo. abe mukibi aweze eddazini ddamba lyagobezza ku leediyo era nga ogenze n'ogamba Kayibanda afaalo ojja abe mukibi niyi yamuwa omulimu ku CBS ulidde nva nnungi niyi yabawa emirimu era afaalo ojja gundi one ow'emizannyo Geoffrey Ndugga ali mu America oyagamba ne bwawulira nti abe mukibi afudde atta n'enkoko naye era yabawa emirimu kubanga ye programs manager Abdul Samad Seru Walukagga gundi Yusuf Baliluno of Uganda yagamba abantu bali babiri
abagamba bagenda kujaganya enfa ya Abe Geoffrey Ndugga ne Yusufu bali luno ate Yusufu bali luno ali mu Uganda naye ate yali mukama waabwe si yabawa emirimu ku CBS kubanga yavunanyizibwa bakozi okufuna emirimu programs manager ganti onaine eddoboozi ddungi ajja kutuyamba okubanga atukolera n'eddoboozi ddungi akola bulungi kati bwekituuka ekiseera manyi abantu abamu nno bwekituuka ekiseera n'abantu akyasobola kuderivalinga oba kukola mu buvunanyizibwa bwamuweebwa ne bamugamba nti mukulu olabika nga tokyasobola ate abamu banyiga bunyiizi naye natajjukira nti ate ona amusazeko ku mulimu ate ye yagumuwa kati bwajjena ate nayogera bingi nnyo patuko mujuuka ogenda ku kyeyo Abe Mukiibi byenkube bonna mbamanyi Abe Mukiibi bajja bakyusa pulogulaamu ya Patrico nga bagenda bagijjajja mugunyi nga Abe Mukiibi yagikola Patrico n'aganze wano sijja kubeerawo Abe Mukiibi aweza abantu eddazini ddamba balemesezza emirimu awo ekirungi abamu bali wano jja banyoonyako naddala Yusufu bali luno oye yagamba alinze kufa kwa Abe Yusufu bali luno ye bya musaala byali bimusumbuwa ate nga Abe Mukiibi si yakola ku misaala n'atuuka n'omugamba nti mulwadde wa siriimu si yamutuma okulwala naye mwami yisima gwe sebo mba ne bwino gwe bw'ova kunze nyonya ku Yusufu bali luno olabe Geoffrey Ndugga ali mu Amerika wali munyonyeza Sheila Nva Nnungi wali munyonyeza Kayibanda wali munyonyeza Patrick ali mu Amerika wali munyonyeza olide n'abagenzi omugenzi Maka ne Maka Makumi ne yafaalojja Abe Mukiibi wetetambudde obadde mulabi mulungi wale kwekumira ku Newspack channel kankusaba obeere ng'osubscribinga olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section beera bulungi weeraba